Botuke kangulumina nebitundu ebirinanyewo nga Njeru, Naminya, Wakisi, Malindi ne Kikuba Mutwe mu disitulikiti y'e Kayunga, emisiri gy'amapaapaali ku makubo ne mu mikwaso gy'omu byalo, entuumu zaago n'emmotoka ezigatisse nga ziyindiridde okusimbula okwolekera Kenya, South Sudan, e Nakasero gye bagatunda n'ebitundu ebirala by'ebimu ku bikwaniriza. Kiri mu nkola eno bw'eti. Abalimi baako n'abakasuubula batubuulidde nti olw'okuba ekirime kino kye kimu ku ebyo ebikula amangu ate nga kyatunzibwa n'ebweru w'eggwanga y'ensonga lwaki bagettanidde. Kwaka kamaze ebbanga tono nnyo okuba n'akasimu ka 11 n'ekikwawunyiza tuwa 11 nakuba nnoga. Nti waliwo abava e Nairobi ne bagira bafune ne bakimena ebintu, waliwo abava e Kampala ne bajja ne bakimena ebintu, y'ensonga lwaki nti buli kye tulima kibeera ku katale. Papa lirimu sinyimiro? Singi 7,000 kasanyi bagikola singi 13. Batubulidde nti bwekyabatandika okulima amapaapaali bafunye ebirundi bingi era ne bawa bannayuganda amagezi okugalima beegobeka obwavu. Amapaapaali okulumbina mu yiika esizoni emu olumaze kufuna ssente ate nga kyosaamu kitono nnyo okusinga ddala ebirime ebirala. Mu kiseera kino bali mu kusala amagezi olw'akawuka akatawanya amapaapaali akabazinze akakwata amakola ne kagengeza kyokka ng'eddagala libakozesa ffu. Amapaapaali gatufuddeko gafuna ekiwuka nga bwe mulaba. Ekiwuka ekyo gengewala ne gagengewala ebikoola ne gava mu gengewala ebikoola ne gasiriira olumu emitwe amala ne gavunda. Eryo likakanyako mukakanya naasano yakaba kaasa kama ne gatereera. Tunafuna ddagala ttuufu eriwonya amapaapaali. Baabasuubuzi b'amapaapaali abalala be twogeddeko nabo bagamba nti enguudo ezimu ez'omu byalo zibatambulizaako ebyamaguzi mbi nnyo. Sipooti ennyo tuyinza okuyingira mu kakadde nga kalamba. Emmotoka okutwala amapaapaali ago ogatuusa. Oluguudo luno ttaka road kati lufu nnyo nnyo. Ate abakatunda emitala w'amayanja batubuulidde embeera gye bayitamu naddala mu makubo nga bagatambuza. E Kenya waliwo ababbi bwe batuzingira. Minzaani ez'oku makubo naddala emmagamaga ku luguudo lw'e Kampala okudde Tooro by'ebimu ku bibanokoddeyo. Mu butuufu twali tufuna nnyo mu mapaapaali naye tulina obuzibu bwe tusanga mu makubo. Tusanga obuzibu bungi. Abaminzaani batusumbuwa, batutawaanya. Oyinza okubala ekintu kyo n'ogamba hano nja kuyitawo. Ogenda okutuwa ku minzaani ate ne bakugamba ate mwaga. Kati otwo we twalifunidde, minzaani ate ekola ki? Ne bituyisa. Kibuuka Lumo, yakusakidde gwe nkulwa Bukedde TV.